Bucha y'okutema twajeddiza. Bucha y'okutema ensonga wana Uganda. Bucha twajeddiza omutemi eyichuli. Temera mu kilo bisambi. Abalala batema simanyi kwota tutema bisambi. Bali abatema kwota. Bali eyebweru. Natema ka kwota n'akatereka n'akaddako enkyafe tutema ba. Ayisima. Kulusumu bangambye ya graduate nze muina pati. Doctor. Kati tugenda ku graduatinga kulusumu erinnya lya Muzata tubeke ngeje tulikakanya tuliteeka awantu molo fame afuke kulusumu yichuli. Kulusumu Dr. Kulusumu yichuli. Tetulina reminding abantu bafa all the time. Muzata mwagala mujawo. Si mujawo. Umuona manya zala n'omwana amufaanana. Cyane ekyo kikwagala. Nyina kisabira omulimu mu minister atoba ne doctor nosigala mu KCC yakola ki? Tainayi. Doctor tumwagala mu education agenda alina neddala walyani mama Nalumyaso wa Museveni. So Jesse muyingo tumundi wa mubaako nakazibwe ngade namuvaako tampaaga namugamba pako waaga abantu bandabe nga nkunyizeemu ko wenti haaga eno nkwate mukko naye agitya tagabaaga ninga akabule ngane kangende wakkulu anampazi haaga ne haaga ne haaga ninga kangende wakkulu olwoyo namusobola owayo omuyise loleti nge omuyise guti ngera mwetika kisumuzo kya lole wali okirabye sia sengenge ki Segirinya layide nagamba atya nagamba wano Faruku n'ogamba era Isima toyagaliza oyogerera bubi abantu abalonde tabangako mulwadde segi tabangako mulwadde tagenda nko mu America okakasi abadde wano ewo Nairobi yes agakana nenga tola kama wewe yagenza America nabulirako tabanka America bwabanga Segirinya yadde America bana Uganda abali mu America abagala Segirinya tomoni bayite nasibula nga tewali gwalabi tanagenda ko mu America number 1 number 2 tanabaako mulwadde nti bamuwa obutwa segi Isima nedda nkubulidde ebyo ebima biwalaba Segirinya bandi banga bakamu ulida ebyo ebima biwalaba ne guno omukono guno gwamenyeka buli wentwa wenjagala ofuna holiday nga ba doctor abagamba omukono gukoze eki gusanyaladde ogukebera buli waba gukebera nga tebalaba kintu nga tegwo bagamba gusanyaladde balina kulifalinga ku eyo mashini ekebera mu skeleton form nti newe kaba kantu katono kate basobola okakola ki mu bannayuganda olw'okuba ebitanda byammwe bibaako essuuka za guliini ne falisa oluusi mwebakakumikalu abadokita bwe babba ebintu temumanyi mulowooza ng'abantu b'omu 90 nti nze we nasomera nga mama we bamuteka ku ccupa ne ku ssomero babajjayo muddeyo eka mama wamwe ali ku ki today chupa ya amazzi gye bali bamutaddeko mutayina mazzi bamutaddeko mazzi ekyo kigisa mwana kusomero kati olwokuba tetulina malwaliro gayina byuma bino tulowooza omuntu bamuteekamu simanyi kijjamu butwaki kyamuggyemu butwaki so Segirinya yazze n'alayira kitegeeza ki constituency kubanga njagala obbategeeza mutemwetegereza Segirinya kati yayina amaanyi g'abantu bananga agayina chokola bokulayira kwakoze news than anywhere else bonna yababisse NRM basanyufu FDC basanyufu nupu bachi basanyufu wadde galigade somanyi talina bisaanizo ne babalajjane Segirinya kasajja kayaye nze kale manyite kasoma naye kagende you get it nti bana Uganda basobodde okuconceptualize nga Segirinya nti mu butuufu yayagala obwa MP ndowooza n'obuddayo soma n'atabukola ki n'atabufuna right now kitusaba Segirinya genda osome somera mu parliament nga Sematimba mwaba asomera ekyokubiri teri kibuuzo kyogenda labako Segirinya awanika kyanno agenda ba movement leaning nkutidde gwe genderera Segirinya yagenda ne bamukwata olunaku lwe bagamba nti ebibuuzo si bibye ne bamukwata omulamuzi yamukubako limu ekyewuunyisa n'amusindikirawo wa ekitatera kubeerawo ekitalya tinaku 14 adde nga 10 ng'omuliro gukoze eki abaganda bagamba ogusula gukuwa empoza kati eze nako 14
twava ku mpapula nitudda bannange Seggi ddala bamusibye Seggi bamusibye kiri ne kiva mu maaso g'abaki g'abantu immediately okumuta Segirinya ali bubi naye njagala nkujjukiza mpuliriza wobeera tomanyi bintu byawano gezaako olwale nga weetaaga clearance ya ministry wojjotegeera ebyaddala bino ebitali mugundu ebyaddala ng'ate olina mukozi wa gavumenti obalabyeko omusajja ng'ali awo atwala mpapula tobalabyeko baminisita wano Kabazuguluka Bobi Wine empapula ge gye bazirwanira tulabye ku bantu ne babeera banema mu clearing bacyanjo omusajja yeetaaga kujjanjabwa bazaake izibu Segirinya bamutaleero clearance ne bawe enchanga ali Nairobi kitegeeza ki kyewuunyisa kubanga bailo money yali million bazisondera ku live Shamimu Malende bawagizi ba Segge bakola ki neti wali bawagizi basonda ku sente za tiketi na za nyonyi na za dwaliro Aga Khan Hospital ye Nairobi ya $10,000 per day. Satu chitundu? Per day. Teyasonda. Ngate yakava mu kalulu. Segirinya bamujjayo nga balaga ali bubi. Omuyisa ku airport. Newe bamujjukire nyonyi emutwale Nairobi. Segirinya yali achattinga ina picture nga achattinga. Otyo? Segirinya yakomyewo yeekutte wanaati omutambuza ba Sauda Madada abamanyi firimu tebateekawo omuntu atamanyi ki movie ogenda olayira ku parliament kulinga ku graduatinga Makerere kuliteri erinnya ku famire y'omukazi w'omwana oba maama wo. This is why Akena yazze ne mukyalo Obote Opeto okitegedde Shamimu Malende kuba wano buli muntu w'otundira. This is how you cut your image. Chovola Kadaga tebamubuuza mwami takatinga ngako image mu politics nti alayira n'omuki n'omwami kati Shamimu Malende wetadde mu buzibu naye nga tomanyi okujja n'omwami atya nkutidde opportunity zigenda kujja ate omwami member wa parliament omwami Manerenda alindidde mu mugongo wa okitegedde but the image gambe yo image yaleetera special za Wandera kazibu obuki obuzibu kuba yagamba president njagala ndayire n'omwami wange kati omwami we yamukubeka nga kizibu divorcinga nga kitta credibility mu politics era we yadivorcing omwami we teyaddamu kubeera standing now Segirinya teyazzeyo na family member Nagirinya gwayagala ennyo teyamuwadde opportunity naye nga mwalabye abantu at least ajja n'omwana we Segirinya teyalese Nagirinya Kida yazene mukazi we yazene owe n'omwana abasinga omwami omwana mama omwami omwana campaigning manager mama brother sister kukirotetingira tugende maso yalese Sauda Madada kitegeeza ki ono yamanyi omuzannyo era yazaakoze ki naye nga Segirinya omumanyi ayogera nnyo ku Nagirinya okitegeera so tetuyinza loza nti yatidde muteeka muki mu kamera naye nkugambye nti olina okugenda n'abo be bakuwadde oba olina mukamaawo otyo Omadiseko yazze n'abaana be talina mukama we okitegeera abantu bazze na famire zaabwe so Segirinya okujja ne Sauda kitegeeza ki era yamutwala okumujjanjaba nti olugero lutambula n'alugera era Sauda Madada yabadde kwani Segirinya talina famire Segirinya alina omubulwadde balabyeko kakati yaleza mukutte bwati nga n'omukulu akuttewa wano naye fenna tukkiriza ng'olubuto lukuluma Faruku endayira buli muntu ajulira nti mu butuufu Faruku alayiridde under duress ya bulwadde okitegeera duress kyekintu kyolina okwekaka oba kibakukase depending on the circumstance kakati mu mbeera ya Segirinya mwe yajjidde n'omutwalo layira nga you can only agree nti kizibu ki newonoba tobiwulidde ng'akutte bukwasi kulanana Segirinya twali kitegedde yakoze atya
Segirinya ninga mwana ine kirwadde mu lubuto yitonna enyota yokulayira sebo givaako Faruku enyota yokulayira naswe no giraba ngo lwala lwazimbye Faruku omuntu ayagala okubuguza nga asanyuse naye okolo lugalo oyina songa kukikola ki pain is inevitable omusajja yazze bwati Faruku ezeba politicizing nnyo no nzomanya pay attention to detail gwe yazatya gwe abantu babulire yazatya bwate bwe yazze okakasa bwate bwe yazze nga bamukutteko naye mukumpapula wano nga Segirinya asayininga wano ze basayininga emikono ebiri nga gyetengeredde Segirinya alinya amadala nga wakuwanirira ne ku Kurani tebamukwatiddeko era twali tusuubye Segirinya agenda layira agamba Muhammad Segirinya tugambe bambi mukomyawo tubiwulidde okiwulira tubiwulidde ayise mu bingi siwe kyabadde olwamukwasiza Ekurani Muhammad Segirinya swear solemnly to defend protect ekibumbo kimanyi transplant y'ekibumbo nawulirako audio yasooka nti tagenda kukola ki sijja kubaawo banneetagisa emyaka 8 nebbanga ddene bagenda okunzijanjaba obulamu ne mutwala ekifo baani be yali agamba mmwe aba gavumenti ate bwe tuli mu nuupu oba mwabamuteekako eneegondi buno obulabe bwonna mwabamuteekako mumakomera ate tukulinde Segirinya yayingira ekkomera nga mulamu tukulinda tukulangirire ate kyegamba we tubaffe ne twagala ojje titukulinda nakukulangirira era newooleta diara fomu zibulira mu bbanga awo ne baga oleese eki ebiki bino oli wakuna so omuntu wammwe kyogeza mmwe mwennyini be yali agamba abanoopu nti mwanditutte ki ne we tubuuza Ugandans today ab'enaaleebo Museveni newankubadde temumwagala bwe tubalaba enemi ba Segirinya balimu enaaleemo ba bali mu noopu balimu enaaleemo ani enemi wa Segirinya okusinga temumwagala kidandala ensi yonna ekimanyi wammwe buli anaagaana okukanya namwe nga mumutuwa kidandala akukubira wansi wa mmeeza naye nga wammwe temumujjako kanya mbamanyi kidandala emizanyo gyazali okitegedde ti enemi ba Segirinya bali eri tutwale tibyeyogedde biki betuufu naye era ali kidandala asangibwawa kati Segirinya ba enemi bali muki munuupu kuva mukumuwa kaadi baali bamulemeseza fe twalwana n'afuna kaadi baali bagimulemeseza kituufu Segirinya tumugje wala nga tumwagala akole ki alayire n'ekyenjagala obategeeza abagaba awaadi za comedy temugiyisa ku Segirinya ge mazima sebbanga kokolotya Mariati Muhanji Salvador Kansime mwenna simanyi Pablo simanyani Fani Factory awadi y'omwaka guno Segirinya agitutte Segirinya ali mu kalyoke nkutidde gwe wawulidde olayira omwana simanyi byejogera atawuli ngambye omuntu aluma olubuto alayira ata kikongo nawulidde bamuzaayo mu ddwaliro okumala okulayira bamuzaayo naye namulabye mu nyonyi amulaye mulungu firimu etambula firimu ekola ki etambula naye nga congratulations Segirinya wali inspiring nnyo abantu bakwagala Segirinya kozesa omukisa guno nga woolayidde osome kuba tebaagala kukubuulira naye bali disappointed ebiiti nti wamala emyaka 5 mu state council nga sente ozirina opportunity ogirina ng'osobola okusoma ebibiina 2 myaka 5 biba biwedde esifune so Segirinya addeyo osome kuba bannayuganda bakuyiriddewo omubiri newadde nga bakimanyi nti weeyitako Nampijja weeyitako Richard ozookyusa okitegeera naye ebikolwa bye ebirungi by'okozesa byebikuyambye kubanga honestly abantu bakulabye nga Segirinya kye bakutuma okukola kyokola ki nze nsima omuntu ayinza okuntuma ebintu n'enkoowa nze nepa naye Segirinya takoowa atuukiriza
buli amuwadde ekintu n'akola video nga bebitwatu bampadde nenirabira n'okukola buvi bino binawulidde mbu ate aba aswala ate tewalabye bakatana bonna balooya bamwe basoma kati omusango guno ogwa Segenya nawulire bamunoonya musavinga mpapula gwina kuggwa gutya bw'aba ayingidde ennyumba kiba kitya asobola okuvuga agenda kuvuga ati egambye agenda ba NRM lining ffe tusobola okukubira bajjaji adijaniti kati obwakatolo bamutwagaye bakole verdict bagimuwe eyamuloopa ndaba yali ayagala ave mu parliament ate gyali kati mumuwe verdict eti wawangula katolo bamayamaladde ebintu naye NRM eno kati batuliza suwa Segirinya mu parliament kubanga ba MP bafa abamu bakulu okubongoota kuli inevitable image nejjanga ki si nnungi tulina oteekamu omuntu anexcitinga parliament aseseba minister ye Segirinya tusuubire Segirinya okukolera ku ntoli z'enaale because ayinayo omusango gw'empapula tagenda kuddamu pushinga bintu bya kyenjagala okugamba nkugambe Faruku akantu kangu nnyo Faruku gezaako ng'oyagala clearance to go outside the country for treatment muwanudde olaba bona ogifuna bw'ogifuna kitegeeza abakuli emabega b'amaanyi ab'amaanyi baba mu gavumenti tebabeera ku opposition batya Besigye abaddewo yajja ayinaana mugumu bamukubisa ttuwa mpaka kati wankaaga mu etaano takkirizibwa kwesimbawo omusajja yakuba drive kati ng'amaanyi ogajjawa toyina kati Segirinya mumusuubire nti buli omu n'aba ne kyemuyisaawo ng'olubuto lumuddamu nga tubajjukiza teruwona olubuto teruwona Segirinya nga tabaawo tamazeeko emyezi 8 mu Amerika ng'ate KCCA member walabako nga sente tebakola anti kasala kuyingiza mu database akusasula si yabeera mu parliament okulaba list parliament commission yamanya jenga lyo mwezi wegugwa sente zigenda ki yeweereza buweereza kyobola ne mu parliament obeerayo nga toteesa nantaba abadde Canada bbanga ki kitegeeza obeerayo ne ba backups eyo teweetaaga kasoyingira mu database yo commission kakasa commission etafuna nti bakuimpeachinze kyobola bakaguwa kali kati gwe tomanyi lwaki buli muntu eyalayidde yabaddewo kowe mulwadde anti bw'otalayira mu mwezi guno ez'omwezi tozifuna lw'olayira lwe batandika okukubala bamutaddeyo mu system kati ate jjukira okulayira kubaddewo nga 2 omwezi guggwako 3 zino nnaku zayingire anti zigenda yigira balayidde kati osuwe milioni 3 mu nnaku 6 mulimu kyokuzireeta wano e Kampala Bobi yagamba batosobola kutambula ng'oweewalula batosobola kwewalula ng'oyavula yayavuddewo sajja muno tugende ku bwa sipiika muganda wange akaluka sipiika obukeeredde nga kadaagamye nali woolanya ennaku nga wiiki eyo emabega nentya nenga waayi kanyingireko ewaani ewakadaaga ne Dr. Tyabale yankonvinsinga omumanyi mugezi naye amatwa agali ku ground galaga kululo tewewuunya akalulu bakatadde kololo bakajja bwe ne bakakwasa NRM secretariat tanga odoyi bakatadde kololo Musabba n'abaawo ati kati Musabba ye member of parliament ye speaker Musabba anti jukira eyo si intimidation nedda tulina bakola luli n'abeera mu parliament n'ayimirira birala ati kati obulira obuzibu eyo intimidation akaveemu Faruku Museveni yekka ali elected kati ate jukira parliament esibye Museveni okukola ki ojuwa cabinet parliament yesibye Musabba okujuwa cabinet yayagala bano bagwe anti parliament erina okupuruvinga ki cabinet ye kati engeri gyekiri nti yeyekka omulonde yagenda okubaawo nga balonda sipiika ate kati tuletani bayero girls banankabirwa bani balumumba beteega ddakadaaga bamugezezaako n'akolaki n'agaaya akale kati ekyankwanzi teyaliiyo era balengenda kubuza ekyankwanzi muzanyira namama mbabazi luli teyagenda ki kyankwanzi kubanga ekyankwanzi bakweteegerayo obanga bakuzudde tebalina kyebayagala bakwembalasinga emaaso ga Museveni kati kirabika ekyankwanzi ku luno
bayero gawo zali ba mobilizinze ajje batango gamba olanya Kadaga nabuka nasigalewa ekampala kati biri tuwe wosigale kabaga mzee omulaba ali eri nabo opposition bogendayo nga bakwabya wotajja aga asigadde ne abo opposition ate nga kituufu Kadaga opposition yemukolera nnyo buloko this is why Nuupu tewagira Ssemujju Nganda nga ate kyandibadde automatic nti balina wagirani Ssemujju Nganda okitegeera now Kadaga bw'olaba ebintu Olanya byakoze tabikolangako biriwa Olanya abadde down nga Kadaga yakola ne lonchi bw'obajjukira Kadaga lwe yakola lonchi Museveni lwe yasuspending ebya public campaign owulidde Kadaga yakola lonchi emunyonyo yaliko bakazibwe Bashir olwavaawo Seke neeyisa nti ebyoku campaigninga bya speaker tubikoze ki tubigadde kakati Olanya najje Kololo n'amama Mbabazi next deputy prime minister executive bali aba babiri Olanya teyakomyawo najje n'akola Kadaga akantu yazize motoka ya parliament n'ava ne mu office olunaku lwe bagimuteekamu n'agamba bannonda leero era leero lwe office yange lwe ggwako emmotoka yiino ebisinzo by'office biibino njagaliza naddo mu kifo kino emikisa n'alinnya pikipiki n'agenda ng'ate Kadaga akyatambuza instruments zonna akyali mu office n'amamotoka n'abakuumi nga Olanya ayagala kulaga ono yawedde dda dictator aganye n'ofuluma office ayina nti obi respectinga kati kiyamukubya ejjooka Olanya ebyo byonna byakola asetinga Kadaga mulabi olwadde yamusetinze Olanya akolaga ya respectinze okumulonda ate jjukira na kutugamba lwaki abantu ba government official tamu yo weggwako tozaayo biki kati ye Olanya yaze ne president emotoka n'agikomyawo kati ye advocate kati oba akikola era yagambye nze n'office sigiddamu eno office sigiddamu ngisiibudde Kadaga waliyo ekiri emabegaawo awo Kadaga n'ayiiya kati waliwo $1,000 eza ezatambudde mu baseeke memba zivaawa timu yammwe eyo ati Olanya talina sente balugwala balina sente ki bagabye nyanya bakazibwe Bashir kakati bafunye nyaseeke mwenaremu ziri mwenaremu eri ati bazigabye nyanya Kadaga yaziisaamu bazikutte bazikutte nyanya eza $. Olanya talina sente ati talina sente kati bali ne bagaa akalulu ka circulate ballot nti ne yakuwa ennyaka akakazirye aleme kulonda kati otegedde woba wagabye ennya ne bakafuula akasekuleti ballot kati kiti bategeeza gwe wennya lya kasita mu baafu tabaayo baafu tujja mukyusa n'akabirwa yavudde nawe najalaga new MPs tebazalonda Kadaga yabasalirawo anti yenampala bamuwaanawaana dde emyaka 3 ekintu tukikube anti bamuwaanakabirwa sipiika yabwagalako alaba oli tabuvaamu yo wachifu wipo bamujjemu alinze mu parliament paka we bamujjemu n'ekibuga bamujjemu oba siri mu future plan zo lwaki nkusudia tewali n'akabirwa bamujje mu parliament kiche yeetaaga speaker gw'anaakolagana naye olwedde ono balina embiranye gwoba gwowagirani bampagira kiri ekiddako atuuka okwagala ebbaluwa egenda Australia bamukebera omutwe nga ate speaker alimu tebakolagana nankabirwa yasalirawo ba new whatever anti yakyali chief whip anti kyekya pate kyekyo pate nti majority win kati kankubira banno Nuupu mukwata akalulu mukawe Kadaga mwaka muwadda ate nga mulina kukawa Ssemujju naye Kadaga amalako kuba Nuupu balinayo nga mmeka sinkaaga balina nkaaga Kadaga amma deputy speaker
Honorable Mohamed Nsereko n'onsonyiwa naye nga Anita Serikali Kadaga Sekali kuba deputy speaker wali waggulu awagira Kadaga kuba walina oba omukazi n'omusajja kakali Nsereko awagira Kadaga naye yeewagira kati wate omugamba kyaki Nsereko mwagala nnyo naye Anita Amongi siye mukazi w'amagogo oyo gwe yakawoowa ate yabadde ku Kosase ne Kantuntu teweerabira yabaddeko ye yaliko ne Kantuntu before Munyagwa jje Anita Amongi yerogalo nnyo kati oba deputy speaker ayinza obusibula ate nale mweyina bina Nsereko newabanga amaanyi ayina bano bali bina ate balina kokasi bajja babagambye tuli ku kino kati gwoli kwani as it is looking now ndikuulanya ne Anita Amongi ekimanyamba tova musajja wange Nsereko ate nonda ekigambo kyo ssebo kirina bekikyusa mwena bamemba ba palamenti babeerako kuno akalulu ke bagamba nga ti ka delegate tekaba ka campaign kaba ka set delegate ate oba bamanyi balinkanga ate obagamba ki Sereka ayinza obutakawuuta yes akakwatemu bino ebya chairman kano kootya akakola ebya chairman tekazibu oli yadda ku nswa yeebaka bano tebeebaka ajja kubulokera mu sente za chairman ogwali ogwa chairman yamusasula bamusaba sente tono zamulema senembe mutwalo gwa dola zokka ezo sente tono ate yali azirese omutwalo gwa dola nkutidde sankuveeko munnange akalulu katuyisa bibi munnange tetuliddamu muganda tumalirize akalulu kano akasipiika konze kumulidde nze funa naye ng'omutuufu tudde mu isima tudde mu butuufu ku Kadaga n'olanya ani asobola otambuza ensonga zino anti kati Kadaga abadde nnyo Newton ate kati kino ekisanja bamulaba bannankabirwa bagambye that woman is going to be problematic anti bw'ayitamu kati Kadaga tolina kyomugala nti nga tyenale muyisaamu agenda bavere rebellious gakolaganya nnyo n'abaki kati bano batya bagaba bannaye mukazi ono kati opposition we banaleeta bano mwe munaleeta olanya opposition enaabeera seefu kuba ebintu benaale mukitegeeza bigenda yitangawo buyisi ate olwanya olwoyokada tabuuzaawo omugamba jamu tabuuzaawo ayi speaker yenna alina okubanga wabalansinga anti eno tuli mu multi party dispensation wobeera oli wa pate yaffe nga toyisamu birowoozo byaffe oddamu simanyi ate liini ate bano kuwandiikira saabalwanyi busimanyi ayu n'abalwanyi Museveni emyaka gyalimu gyakusinzibwa katayagalawo nkusabira naye kewawagira Bobi Wine awo nakusabira akalulu ate jjukira bazzemu ne bamaakinga nti constituency Kadaga we yalonda Museveni bamukuba wadde bakuba mu Busoga we bazaala Lumumba Museveni yawangula so kitegeeza ki kitegeeza constituency ya Kadaga yonna yali ku Nuupu. That's why ne president wa Nuupu yagamba mu nkomezewo maama Kadaga kyekikubya Kadaga olanye waabwe baleeta 97 ate yakulira sub region Kadaga ina ensonga nyingi zalina okwesootinga sub region ate balina ne video nga kkiriza ekikubya Kadaga anti wulira mazima na bwenkanya wulira naye obwenkanya bwe video weeri mu Seeke nga Kadaga agamba nga bakkiriza sekandi omalayo emyaka gye 10 nange bandeke mmalayo emyaka gyange ki 10 kati 10 gyaggwako ate mutugamba ki babloga muganda wange mpozi ya babloga sibiti babloga ki lyawula babloga nalaepenga atabukidde yavadda mu namba nagamba yava kasita yava mwemu nadda mu 2 awo kunya ne 3 yayitawo buyisi ng'abaana bagaseewo kati ali mu 10 video eyo nkadde video mpya ate nali njiraba wano ate ebigambo tobiwulira video kikutwalira budde omanya nti nkadde oba mpya eyo kooti wali ogimulabye mwezi kooti za yakazifuna bannange yakanudde amaaso empumi nemujja mu maaso n'aleega emisuwa naye bye nabbubi
obudde okukyanga ali mu kwetonda okakasa nkutidde twamutadde wano okakana ng'avudde mu nnanga emu bbiri ssatu nnya yawo naatulekeddewo penge mwamuwadde ssente kiki tewali ssente zibamuwadde teyandivudde mu bobi tewali mwe mulowooza mbu nayo yonna mulina gye mulima muno n'abalima abo balamu talina ssente gye yaweereza penki kisoboka ebintu bya balamu nze sibyesiga nkutidde kisoboka nkutidde yamuleetera dde ebizibu takyalina ssente bamugamba yawa abavuma mu gavumenti abantu ssente takyabisobola ekyamugumya ne ku mikolo nkutidde bakubuulira osuna eno new regime negenda bamu changes nyingi kweli bagenda londa baminisita bato bakyali baffe ffe tuzeeko tubadde mu situlago kati kabineti keggwa okunana wesinga owulire bakyali betuyinamu ebintu bigenda kyuka ebyo byababuloka byonna babigobye simanyi vumoono simanyi jjamu esaati simanyi weereza buloga webweru sente avumeno baminisita simanyi weetwaleyo simanyi owozenzenji ebyo byonna babitegedde nkutidde kati omukulu nga tebali sosi weziva jukiriza mmwe zo tezijja naagezesa amaze wiiki nga agezesa kola positi eziryawo controversial nga alaba nopo bamuwoninga bamugamba mukulu tetutegeera kyoliko naagezesa kati kumbe alaba isi madduka nti mmalawo platform mmalawo platform bannazimala nawo ziriwa Gemulabe ku YouTube naawe abaana aba streaming abali bameka I give opportunity to Ugandans awani nina company pa abantu emirimu content wate teyesisitaza tambula bakuyita ku TV ngoyogera ebyesitaza ne connectinga bulungi abantu mbazaamu hope majega isi magali buli wamu kulayira bantu bamanyi okulayira bakuyitako bakungu bandabayo mutendi z'abakungu abantu olina okubanga buli ssaawa oevolving ozaki abayimbi besiba envi ne bazikyusa kala you have to rebrand tetusooba wemula buli time otuuka ne babikoowa ne tubimulekamu naye bagamba ebyobusegu tebiggwako anti naye byebimu ate oyogeddeyo ekipya bikyuka ebigambo oli abeerawo n'akiwuliramu naye tagenda kukwongerawo tekiconnectinga ku contract tekiconnectinga ku mulimu tekiconnectinga nze ndi connected mu bantu bangi wa bigambo siri perfect nabikolako byo video negenda south nga si nnungi kati nabikola ki nabita nze nina kukubuulira nga wekikola ki katonda wate wankyuzi nze tuddu era abantu benjogerako mbasanga tompuleka kakonga kulitisazinga kingisa kutwabadde fiiki si bonna manager Derek big up okiwulira Lydia Jasmine simukulitisazinga nakulayo omubbe nga beninze down because bategeera nti ffe tuba reflectingira ebibalemye kubanga abamulinaana baba musudiya nze atagenda mugaa nti mpaayo olukumi atagenda mukola nze mugamba nti ekyo kyokola kifo era we namugamba olina ofuna endorsement kati nako zino talina yagifunye seemu bbiri agenda yeyongerako namulabye ku big win okitegeera you must have endorsement abamubeerako wano tebakubulira era nangamba nokugamba isma thank you so much waggood ate nga tuli awo tusaaga bakemisera bameribata nze nkubulira nega kati ekyo kyoliko kiki kifo kati penga awo nalemera mulooko abaana ne mugaba bajja kujja abaana ne bajja yabadde alina abantu 8 mu ddakiika 4 lumbuye nga mu ddakiika 24 nga alina abantu 13 ebeera gadi y'amaanyi nga komenti ze zonna ziraga lumbu yazze bbayi lumbu yazze bbayi kyekyamupanguludde atwale nakiko nga ndaba okakasa yes nkugambye kyekyampanguludde kati awo nanoonya huuku wasinziira avumaanyi kati awo tuwaa vidiyo egamba bobi yani yafuga kubanga yasoose n'ateekayo sitami mu malende ng'agendedde kuffe bakulitiiki b'enaalemu
lwakakano kamalende kagamba tekagenda layira kakedde ai salamanilesweya nakakuba nagete neyegatta kufe naga malende olayira otya nga jja abaana ba Nuupu akavidiyo kande kabakuba kati nga bali eno bakabikkirira ate Isima nga nkalemeddeko kitegeera kati laba one of their own ate naye wajja nakakola ki nakakuba ne bagaa naye gwe twakulaba dda bakubye bannange Nabbubi bakubye Nabbubi ng'akola vidiyo wazijjayo akola wazijjayo abaana ba Nuupu ab'ebulayo bamanyi constant energy nze Isima nesimba mu Nuupu nenjikuba n'abawagizi bayo kombayini ne bafuuka n'abafaani penge muganda wange yabadde ki yayiika anti gambye abaana ba content penge kyamuwa respect anti yakulwawo ne gundi abaddewo Mad Tiger yaliwo Rasta Rob yaliwo Peter Sematimba yaliwo kachonga atoba wakitiibwa mbawa kati kitegeeza bamaanyi yaliwo aluddewo amaanyi galiwa ebintu bino bimutwala wakati mwena ale tumukkiriza okujja mumutya wajja anti nga tumujjako amannya ngagenda ku Lansikopolo kuba eno field general twatwalayo ani afuga ekitimba kati wano mu Kampala ate mu Kampala yenza afuga Isima yafuga kuba olabira ati nfuga nze sinayo muntu gwenkubira tisimanyi oba jabo nkuwe story nze Isima wondabira ati nkuba nze buli wamu ngenda ku public demand sigenda wonti ntasudwa sisasuddwa ekitegeera ngenda to provide obwongo bwange bunneeyimirire ndi Uganda nkubye people power paka wetulonze tebankubangako jjinja ekitegeeza byembagamba nabo babikkiriza ye yagwa kubanga wetubala ku Nuupu bamusangako emyaka 10 ne bamukubya ennamba zatalabangako zaloota kugambye yabadde n'abantu 8 mumbuye nga alina eddakiika 24 abantu 14 n'abajega bamulema okuwamba kubanze mbakuba mu Nuupu ne lumbuye yantegedde nti ate junior olaba wazukusa ku subuhi nkutidde gwe genda okola live ku ssaawa emu nga bwe bagamba nti oyo omuyimbi ayambaza abantu engatto ne bagenda mu kiki mu kisaawe lwaki olowooza babuloga balinda mu ttuntu babala time zones abale 10 elizukuse Canada 12 abali Oman Egypt 17 agateka abali egwanzu watyo nakola time ki namba nze Isima sinkulaganedda gwe wagamba saawe mu ne kadmasa ongena nokuongezayo zibe 12 ezokumacha teri kwebaka zuku kati gwe wesoti ngoba oli Dubai oba oli Canada oba oli US tebakiraba abantu banga Isima video yonjiraba ku ssaawa 9 mu America obudde buba bugeze bansabayo n'eyekiro ne tulina oteekawo star ale kati obagiteeka mu gundi mu time eri enkambwe singa kika singa baka nze wali ompuliddeko mu share my video wali ompuliddeko mu ntagingire gundi totagi sina budde ze information yange ejja kunneeyimirira gwe wenekkolera ng'ogyongereyo omulala kubanga nze sitanga ngayo omuntu agamba tamanyi nze nsanga abaana abato ba youth bonna batwala safe jajja yichuli abavubuka bano amabeere agabeereze baggulunedi bonna gulunedi namulabyo abo gulunedi baga Isima jebaleko ssebo because n'abantu b'ebweru batya omanyi lwaki batya Faruku teri muntu ali bweru atakimanyi nti kizibu nnyo veebweru nga tolina ssente n'omalako mu Uganda kizibu kyangu kizibu kakati ate kutoyinza kwepaka kuyava bweru nga talina nawadde nakimakinga omuwere eddala respect y'amaanyi era abantu abali ebweru bantya nnyo kuba si byangu ebintu bya wano si byangu Faruku falu industry n'ogirimu nyangu si byangu bigatta nyangu si byangu mullo Faruku abantu mbasasula nina ssente nze ne Faruku abantu bannoonya abavubuka tekuli muntu wanvi yali anoonyeza tonowana mwalimu mulabyeko wano Kasumba mwalimu mulabyeko wano abannoonya baana baki bato how do I nchikola nte to relate with younger people yenze jajja waabwe aline modda yakyawulya bannamboozi bamugambe kinga akoota n'omuggo gwe simanyi ofuna opondo bonna bakooye bamirundi bonna bakoze eki obasanyawo
nze mbeera ne mutabani wa Mirundi Junior naye nyini nange ayisima kitegeera mu bwongo bungi nina channel Lwenda mumuddeyo simanyi bakututawo tumugenze simanyi kuchakala simanyi kulya inkoko nze ndi wano ndaba bintu nina kye simanyi nkubuulire rugby nkubuulire swimming nkubuulire ki nkubuulire misinde yes kakati penge tayina content one alaba mu video zange ate kino sikugamba nti oba muzoleya sikuzala wakuno yenyini yaŋŋamba ebyayisima bibaako proof yenyini penge yaŋŋamba yaŋŋamba yisima olwo olunaku kandi bajjukize olwo olunaku penge lwaŋŋamba nti isima nze sikyalina budde bunoonya content ndaba bulabi mu videos okuba oteekamu content muki nze nteeka content mungi penge abala content n'abaya video ebyatama nti obaka namesoninga ekigambo kyekiki kati ekimu nga we mulinnya nze isima sibirina nze content aba ayiika buyiiki mukuwa genda you get it kyekisinza okuyiwa penge anti taba na content takola research yeo akera nalaba mu video ya Lumbuye nalaba mu yakimbugwe neisima nafuna ango nkugambye yali ali kubya cuts kulwala mbu mulwadde wa sirimu biki bwe byafulumira ne fiye nga the same time story trending ya Pastor Bojingo agambye mukazi wa ine ekikulukuto nali nsuze wuwe ninya train ku machanzire ewange nengenda nga mulaba mu train natandika live nga ali ku cuts nemukubira nakwata kusimu yenda nga alaste story temuli Bojingo yavumye mukazi we ekikulukuto addeyo labe video gye yakola yalina abantu 10,000 ya switching yao nava ku cuts nayingira Bojingo mubuuza ani yagamba yenze era yaŋŋamba isimenzi gizo zeggudde kubanga ne live ze yasooka okukola edda nga ampita ne mu live nga siriiwo isima baabibuulidde amatira nnyo penge kino kimulekawa muganda wange kimulesikawa kubanga kuvadde abadde atesitinga nti omuntu n'amuwa sente nga zaawedde n'amuvuma ekiro ne bamala ne baddawo n'agamba ngo maki maanyi kati obatime abantu bakikooye kubanga tugenze mu loyalty abaana abawagira Bobi Wine bali loyo ku internet yo bali ki mulo era tebazanya in a second nozanyira ku Bobi bavaayo era babuloga bonna kye bakoze omukulu Lumbuye kye yamukoze yagambye abantu mu mwesonyiwe yayiika mu butto baba kutaki ate nene wafu mu America nene wamwe wafu jaga eno ngojjawa twafunzaayo munnaye n'abagezaako baale mwabiwa wamwe nga wakambwe tuli bazibu oba tulina content amala ng'ojjawa bagoba ojjawa si byakumalagala sana nyoko this nyoko that abantu bogamba nyoko kino bazadde balina abaana bakuwa ekitiibwa bakulabidde ebbanga naye nyoko kino nyoko kiri tebikyuka bye bimu nze muli ekigambo kyakyo kiva mu nnyoko era nyoko kati abantu babiwulira bibatwalira mirimu gya kiro nga bakola okitegeera olaba ne bakadaama bavaamu abaana abakola bwana bunyonyi ntono bwana buto ye nyini Flavia azingulire twakava mu nsiko olugezigezi olukiri kiri ekyangamba isimanze soya kola kyeyo oli luddawo bwejagamba nga tuje Sweden ne penge kireke ekikazi nkyagala kinki Flavia nkyagala kyogera ne mu America kipiikinze nate kirungi gwomanyi Flavia byalako Uganda abikola kati mu America Flavia so nokola sho najuweereze yes abantu balabira nnyo wansi aba Europe nkutidde kwe nga wazejjo nti otandiseewo akantu basoka zalawa nibwo otuuka kakolagadde banna tusumbuyibwa balwawo okukkiriza era waliwo n'omuwala gwenjagala okutumirako simumanyi person naye nga mwagala muyita Adija Mukiibi abeera Dubai naye aweereza bulamu bwa Dubai Adija ninga mumanyi kyebikkirira nekitutambuza kati abantu batandise to self empower themselves kati noyo omuwala Adija Mukiibi ebintu biki birungi tulaga ku Dubai okitegeera abuuza ku bantu ate naye gyakola si Flavia apikinze
bakuba no simanyi yagambye simanyi musabagulire galubindi lekera okola ki zo bangulidde bafani bangulidde sente bampadde ziri mu kasawo awo bagulide akasawo kankalu okay chechi tankudde Shiba ne Spice Shiba Holics simanyi Spice gadget wanu bakyetaaga abayimbi industry eri boring twetaaga mu crashes era kati abantu tulina okubajja ku bya politics tutumanyawo kati tuteekamu omuliro kuba switching kati ako tukyetaaga ebyambuza bya dibi tetukyagala bufaananyi faananyi kati tulina otuteekamu ekintu era nabadde ne roja ne kabako roja ngaagama isima nemwawa kati bino tulina okubajja ku byobufuzi kino kyetwetaaga aba youth kuba switching baswitchinga olutalo lw'abafans Shiba talulimu Shiba talulimu Spice lwaki atavaayo katandi Spice awo naye waayina otutegeerera PR yasudde kuba olutalo lwa social media naye ne Spice yandibadde Spice gadget yandiruleese nga bebalwana kubanga lwabafaani kuvumaani Spice era ne Spice yandiyitidde mu faani n'alumba awo ne gwaka naye kati kusobola kwaka gwakonye kuba kati Shiba yazinze dde emikono agamba wini gwoba oyogera ku nze era nange nakirabye bwe nti nengamba loja nga abaze bubi geemu eno Spice ava atya awo Spice yabaze bubi kubanga bafaani bali anonymous tebagala kuba board nange saaba board nawe nandi board nga nteekawo lwa musabba tiluno olutalo lwa musabba na Bobby ngandukumamu because bafans tebagala kuba board kati politics abayingidde bibatamye gwe balonda sigo balaba gwe twalonda ffe gwe tulaba yes akirabye leero bawemudde leero ati brand baba baji yes concern yegitegeera brand y'omuntu gyazimbidde emyaka ne sikiwagira naye sikirungi bafani bali crazy kyoga atolanga ku mupiira Manchester tebayi bawuligani fans tebayina Liverpool tebayina tebabakwata gola bakoma tebakoma bali yebannecha yaabwe goba shield issues jengamba Spice nti yakoze bubi anenga ngambe olutalo yali wadde akitegeera na complaininga nawandiika okitegeera naye mu kuvaayo liyakitinga Shiba Holics yeyandize 5 okitegeera kana yalina ofunayo royalist nze kwamiisa olutandika n'oyitawo ng'oyitawo olagawa Amesi ne bebe Amisi bebe na empire zange nga totagana okuba omuntu novaawo n'omenyeka ne ku mutwe ne ku ntana ne tujja kwa Miss Empire kakati ne Shiba Holics sinza kkiriza ajave agaba abantu banvuma mugamba aje no byaffe goli wa kusayininga zicheke bampe butuyimira kati Spice inofunayo ba gadget nga gadget weite zanya tosobola beerawo mbeerawo naye siri wakabeeyi bana jaloja anoga ina anaga chagaddo milioni ana ngawe Empire yantandika ojikuuma osala nteka yenze bloga wa Uganda Cranes teri agikwatako buli Cranes wenegenda ogenda kundaba ticket free bino mbadde mugambo simanyi batwalaninga batwalani bana bakuba Cranes bana abaji kobe musambi kobe former player kobe former coach totagana kuba kwebyo batuba tugenda okusamba omupiira newoba oli munyiivu tukusuubira kuba kubawagira kuli okulisayizinga nga wendi nze nyizo okuddamu okulaga ati omuntu okulisinga odde ku magogo timu y'eggwanga wendi Minister Nakiwala yagaye recommended Magogo recommended Anita Among recommended Edgar Watson recommended ate ng'okyambuuza ki tukukwatira waawo muno simanyi wali former player oze muno simanyi nabyoga genda ku kisaawe owandiike muganda tukube tochi mu Spice ne Shiba kiri eminent kubaka tuolaba Shiba Spice yemuto ki Shiba after 8 years in the industry era buli muntu abayagala kwepimamu ne Spice ye time
yepime yeddala kati alaba nga lulinga atya n'okumesoninga erinnya ki shiba ekitegeera kati ngera kyolayo kupinga ne spice agezesa mulekerawo okunvuma alabe oba linaalinnyira ddala paka ku mwenye kubanga era wetudda we batendonga abantu bagenda tutandika saba bya bato twagala bato sirimu bato kubanga bali bapise ya sindi nani ne shiba king of the dance hall n'afuuka muzibu nnyo mu bintu awo lyrics zawanda ne tuwawa tulimuddira kakati luno balwera bamu ba spice akoze akoze atuuse okumwewulira awadi zonna toli omukazi agamba ate kikyangamba female artist yagizeemu ya Galaxy kakati shiba ayina kitegeera nti tukuliete brand ayina kati brand nnya tali mu saturation kati spice afuna obudde bwaki bwokugenda mu bantu kati amukubisa sympathy vote era bolaba spice yagabanya ebintu mu covid kuyamba abantu reaching out muntu waba afiiridwa spice tabulwa kuziika abeerawo meaning it is taking the space shiba gyaleseewo as a boss kitegeera kuba tolina wali olabye shiba nga tagenda yimbawo okujjako ku mbaga y'akabako wokka ate yamalawo wano awa n'avaawo kasita yaleeta omugole nti rodeni waayiro lofiti wange bandabyewo kuba mu public kyali kijja kuba kibi mbaga y'akabako yali erabisa you get talina budde kanoko ne kasaasaana ono n'asaasaana naye basibaoliki bagumu okitegeera yesiba abeesiga kati ne spice awo bagadgets balina okujja ne baba nga beerwanako spice byasinza okukola oba gundi gyakozeseza strategy kubanga era spice muntu nnyo w'abantu gemaki gemazima era olaba bamadrati tebava wakaawe simanya alani kuluzi okitegeera nange nabaddeyo oba okitegeera w'abantu she wants to evolve then ate shiba ye ayagala kubeera ddala queen kimukosa tekimukosa anti kimukosa nti space gye yayutilizinga ng'edda katono gyatutte kuba kati bafaani we babula nga tebali connected kuggwe nga bagenda n'abali okumpi bwentyo bwe nakutula babuloga b'e bulaaya tubabalaba ku youtube babalaba nze bantu bandaba ne beekubira nange selfie video ne bava ku beeri baatalaba so shiba ina kukola ki kudda mu bantu takyayinza kakiringa Juliana kati Juliana come back to occupy space ne bashiba nabo baali ya Juliana nti tabaawo shiba ng'omuwulire embaale gulu gundi bavinka tobalaba Sudani Juliana yayimbako Sudani yayimbawa wano abaana kati basala boda Sudani Juliana tawankona sho Sudani Jona yayindide kubadinka sikakasi anti kati space jota kwa sababu twalina kubawo vacuum this is why omuyimbi omusajja afuna obuzibu atya nti bebe kulu yandiyagadde kubaka nga tagenda mu mabaala naye celebrity we yandibadde but once you do it you lose the space Johnny Black nga agituulamu ku levels ng'avaawo ng'agenda ku wave ng'avaawo ng'agenda ku fame launch nga baana bafaani bamufuna nga beekuba ebifaananyi kati gwe batalaba tolinawo bakakasa osinga ono gwe balaba kyobulaba nti abayimbi abasajja tuli okulesaizinga lwaki tebava mu maki mabaala but they don't want to lose space sometime ofuna otegeera engoma kyetambula tuli ku inoch tuli ku wakati oba ku low kuba kati ennyimba eziriwo ziri ku low sango funa omugongo weekendi balina babibalabi epi waliwo industry wetukanga ennyimba ezirimu zababafana oyizoloza omuliro gwase ekitegeera ne kati nalonda nemmala lwaki olutalo luno terudda mu bbato ya kuyimba anti kati aba spice bafiringa nti spice kati aze alina oluyimba nemboso olugenda mu miliyoni 3 mwezi gumu tegunawera nawera kati
bo balabanga Spice ate yagenze ne borders ki beyond balina agayabwe ne Diamond bamanyisa waliwo ekikola ki ekigwawo kati Shiba ino okwerwanako kuba wano locally abalaza amazeewo but what is she doing next? Aina oluyimba ne Tiwa Savage aina ki okitegeera aina ennyimba wa zigenda wa zino kuba ziri ku East Africa borders biki beyond kati awo tulinda ate otherwise bwatata eno space bagitutte wansi Spice ajimalawo yagirya dda yagirya yogera amazima yagirya Spice ate kati Shiba akyayinza okugenda oyimba essomero ogera muwa sente agenda ayimba esifo yibazipate tagikuba Spice agikuba akyafiitinga era kyova Shiba ye maintaininze bulungi training omubiri okusigala awo okitegeera alabika bulungi Shiba oba biri mu management ziri mu kulwana yo TNS kibakolera kubanga kizaamu omuyimbi awakening naddayo ku drawing ki board kwa gwe manager mwawaya kana no kakuli wiki kwa sometimes abayimbi nabo baliraxinga wakuba ennyimba nga Shiba ebintu ebimu nabyo overlookinga mugenda okujjukira nga it's late nga mutomedde nga ng'omwana akumazeewo kati Juliana abadde ayimba embaga kati Rema tamumazeewo ku mbaga Rema kyamuwamba Kirema Rema weekend Saturday ne Sunday akola obukadde 2 oba Juliana ali expensive takyali expensive wa abembaga balina ze batasasula muntu agenda wasembaga ombula ebyo expensive yebeerawo Rema bamuwe 10 sana abadde naye ejjo ne bamuyitira okwanjula kwa milioni 10 kwanjula 1 hour what's 2 hour Juliana takyabisobola Juliana yakomyewo wano abantu bamudimandinga balaga mwana Juliana musically tachadda ali kuki oba yafuka legend napo legend era jasigala nga ayimbayo one at a time chegamba ka Juliana ina ba fans abagenda mu Serena yabakuuma aso baita ne bajja nze nyinzo gendo gano laba Juliana ngenda zina kye ziyambye abayimbi oba zina abayamba empya wakati atwalabidde ku ba Diamond baba ne team ngeri dala serious ne wana Uganda bitanse no ziwa award ziriwa team Kenzo team Spice Gadgets the Famaicans Gagamel Nwajians bali bazze netayina kyabakoli tayina kyakola Nwaji yayina Nwajian yayina ngako yajira Nwaji Nation Nwajians something like that yakigezaako kizibu oyino bawo n'ebintu ebitambula Nwaji tabirina ngatabiri music wali tabatabulya ku music yekka batambulira ku ki bintu bingi lifestyle meeting association abagagamero babeera wano ekiwatule buli mwezi baba ne meeting batula yes balina sako basevinga fik fameka bafamaicans yatandikawo basevinga emitwalo 2 yes kitegeza asobola n'okugulawo mu Centenary ne babawola ne sente empuli ya Victor Mike bamuyita ku pata ate n'agaana okujja ku birthday era nayogedde naye ne mugamba kati obuzibu buli wamu olina okumanya otrendinga bintu bibiri oyinza okuminimizinga nga brand naye ate ne bafamaicans kati brand yo nayo ki brand olina obenenyeza tebakola pate n'otajja kuba babo bakolera n'ogenda ku impala nyinza obutagenda zaali 8 beba bakwagala abalala bakusudia okumpagira nga togattako tafaali kitegeeza ki omuntu akuwagala yo yakoze ne pate n'akuyita abakenzo tewabala bamutende wali billboard n'avaamu association basita bakyuka bakugivinga in ku bantu baabwe kati celebrity oli yavaawo okwepaaka simanyi nowesibira mu mmotoka nobeera omwo newegayiriza abantu byaggwawo tebikyaliwo because anyone can be a star liyo omuntu afuuka star lwakuwagira brand ya Shiba kabako waliwo atamumanyi kabako fani wa Shiba
of course yere majigo kutaka agashiba naye ayitidde wani atamanyi kabako tewali takola zirungi azikola takoze embaga ndagayo muyimbi alina ennyumba mu kyalo kabaka azimba nyumba mu kyalo mulunzi okitegeera katasovu ki shiba katulina n'amagye so bapalaso beetaaga amagye nga naye gakolera kibala tebakyayinza beeramu ebyo byasooka simanyi Lion Island ng'okola ki mu Lion Island 100% Lion Island naye ki sudiya busudiya tebiriiwo timu kenzo gwe wabalaba abaana abo mwe muva badansa mwe muva bakaliografa mwe muva bapulana kuba buli muntu alina talent atasatatayimu kati woyisa obulungi tiimu yo baleeta idea ennungi balwana entalo zo zeisimu oyinza okunvuma ku intaneti okwo nkyavuma abantu abavumi nina abakuceekingirawo bantu bagenda tuwa invitation tugenda America, California, South Africa kozi batukola ki batwagala kati yoyo fani never kusiba bakaba balina tiimu n'abagagga balina zitiimu ne babulooka n'ababoda ate abantu bawansi bali organized munyonyo members club gyendimu walayo member olwala insurance erwawo kuba basajja bagagga badoni waiti bani bajirawo bajibe kasuuti Doni White agamba ki jali naye akuterawo mu BMW ne kutwala kuki batambula kyengeza kugamba ki bera mu group with the purpose oyinza oba wale mu osoma mu ssomero group yo nekubulula okitegeera oyinza okuba nga ebintu byensi byagaana Spice Gadget ng'erina emikolo gyayo okitegeera omuntu yenna tulivinga ku hope kyovulaba we live every day noga enkya kansuubire ki ne bw'obeera mu gurupu ng'eshayininga omuntu omanyiddwa banno bakuba bukubi olwotabuse okitegeera kiba kibi weteekako gurupu ng'ogisobola watagisobola beera omu paka oba tonafuna maanyi ga gurupu yape wekka naye kati abalina gurupu Spice gurupu ebeerewo Spice team ebbemu ne shiba omupiira bo bwe wali abantu gwe tobamanyi mbagende bawuge kaliyoki mutekewo abaana empaka Spice so byali bitandise mwambi yasi masembo oyo yagenda nnyo yali alina ebintu byaleese mwambi yasi nga wale tebavuga afaanana Bobi Wine baddawa nawakafanana kami obajjukira wallahi abaana nga batandise okujja naye ne mubijjamu amaki buli muntu mu nsi alina opportunity wayitira kati kola gurupu ng'ogirabirira kubanga nabo bakuwagira mubateekemukko tekigana genda wakire bason n'okubisa obusaati obulungi nga buliko ki mugenda okulaba butisati bwa Comba Gangs from the Comba Company mumulina simanyi boyfire ekintu kyonkola engeri kale tulinde bamboso tuli mu miliyoni 3 boyfire tuli ku mega tuli ku miliyoni 3 boyfire twabadde mu 2 mwemeka oba 2 mweta emitwalo ati mwaga ayomba naffe tuyombe ki omunaweza miliyoni tunayomba bagala nnyo bagalira ddala share like and comment tobuuka bulanga obeera yatusuubiza abasajja baŋŋambye abafaani ziyisima olina okuinterveninga mu mboozi y'omukati bagambye gye abantu bangayisima olina okugenda mu mboozi y'omukati kati yekyasinga bakyalibanga tugende mukati nina okugenda mukati oba kabeerawo tubeera makindi tugende olabe muteekewo oludo obulamu ludo ati akati okakola akati kabaako epeesa awagenda oera emboozi ngenda kutwala mbagala gyabomukati sula nzija twagala duloni twagala tuzipimpinge tuzitereko ebipande zitambule mu kibuga eyo tabitujja bikola musula moto ab'omukati mubere tugenda okkaaya namukati tujjavaawo ngaempalata zonna zitonya bakuba andikat sebatata sana awadi katonofe
Batayangamba bayaya. Bamanyi nze yafuna award after Golden Boy. Na undala ugambye etya. Ebintu by'emboozi zino ezasibata biviire muddala. Batayagamba nze yafuna award ya Africa. Yagiraba after Golden Boy. Yamutuukako. Generation eno mfu. Ana agambye lutala ina sente ja toleeta mulimi wa nnyaanya.